nga 19 omwezi guno palamenti y'ekkumi lw'enalonda sipiika ekifo ky'oyinza okugamba nti Rebecca Kadaga yakiridde edda. Wabula embiranye ku kifo ky'omumyuka wa sipiika erabika nga y'amaanyi, yadde nga NRM esinga omuwendo gw'ababaka yasonze dda ku Jacob Oulanyah yeddiza ekifo ekyo era ng'ababaka 7 yabajje mu lwokaano yadde nga babadde bakyegwanyiza. Embiranye esuubira okuba wakati wa Jacob Oulanyah owa NRM n'ali ku lulwe Mohammed Nsereko owa Kampala Central. Tewaliwo okubuusabuusa, mbadde mu paalamenti ne mpeereza abantu bange nga mbaweereza n'obwesimbu. Naye ate kati nzize mbeere mukulembeze wa bannange nga mmyuka omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga. Ng'ekibiina kimaze okusalawo adde ku ky'obumyuka, Oulanyah teyayogera bingi wabula yategeeza nti kumpi buli kimu kyaggwa NRM bwe yasalawo. Omu ku bakuuta akadingidi k'Oulanyah Godfrey Kiwanda agamba nti okuva omuntu waabwe lwe bamugye ku kifo kya sipiika ne bamuzza ku ky'omumyuka okuwangula kunaaba kumenya mu jjenje ekkalu. Nga tutunuulira pati yaffe nga tugitwala nga y'enkulu okusinga ku byetaago byaffe. Bangi bakkiriza nti okuvuganya wakati wa Jacob Oulanyah ne Mohammed Nsereko kwa kuba kwakaasa mmeeme, waliwo ebiyinza okuwa Nsereko enkizo nga mu bino mulimu ekyokuba nti Nsereko alina obuwagizi ku ludda oluvuganya anti bwe yajeemera NRM bamwaniriza. Yadde nga yajeemera ekibiina ate Nsereko alina emikwano mingi mu NRM oboolyawo egitayinza kumuvaamu. Nsereko alina bannamunigina abapya mu paalamenti ey'ekkumi era abamu be bali ku kakuyegewe. Ekirala kiri nti Nsereko yayatulirawo nga tebunnayita nti muwagizi wa Kadaga era nga kyangu bangi ku bawagizi ba Kadaga okuwagira Nsereko amuwagira mu kifo ky'okuwagira Oulanyah abadde ayagala okumusiguukulula. Olw'okubanga ekitundu kya Buganda kirina ababaka abasoba mu 10, kino kyandiwa Nsereko enkizo oboolyawo ne basalawo okulonda gwe bayita owaabwe. Omubaka omujja Anita Among eyawangula minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga Rosa Call yakulira akakiiko akanoonyeza Nsereko akalulu. Even when they have always said he's a rebel MP, but having dissenting ideas, dissenting views, that protect the citizens of Uganda does not mean that you're a rebel. Tetuleta muntu agenda kuzinira ku ntoli. Ekise ggwanga lino kuleetanga bantu nga bamanyi eky'okukola naye ne beekkiriranya olw'olubuto olubuto luno. Ate bo abawagira Oulanyah bagamba nti Nsereko okumumegga enaaba ntaanya gye bagamba ettaama envu. Katonda atuwadde omukisa ne tufuna omusajja nga Honorable Jacob Oulanyah eyaliko mu opposition. Abali mu opposition buli kye bayitamu bye banyumirwa ne bye batanyumirwa yabirimu, yali kitundu ku byo abitegeera bulungi. Oulanyah naye alina ensonga kw'eyeesigamye oboolyawo ezinamuwanguza. Mu zino mulimu olw'okubanga ekibiina ki NRM kyajjemu abalala 7 ne kimuwa omukisa avuganye, oboolyawo abasinga bandimulonda. Waliwo abagamba nti yeetengeredde ate nga teyeetya nga kyekimuleetera n'okukubiriza paalamenti nga waliwo embiranye. Abamu bagamba nti alina n'ababaka abawerako abava awamu naye. Wabula kino kiyinza obutataasa Oulanyah kuba okudda mu paalamenti, abamu bagamba nti yali ansowole. Olw'okubanga akakiiko ka NRM ak'oku ntikko aka Central Executive Committee kaamuwagira, oboolyawo Oulanyah ayinza okuyitamu anti we kasonga we kitera okwabikira. Nti mu paalamenti yaffe teriimu camps, wabula ffenna tutambuliramu. Owekitiibwa Rebecca Kadaga ye sipiika waffe ate owekitiibwa Jacob Oulanyah. Abansereko bawera nti olw'okubanga NRM yekiza omuwendo gw'ababaka tekibayigula ttama era balabawo omuwaatu wa Nsereko waabwe w'anaayita ameguza Oulanyah. N'olwekyo baba bakufuumudde ku ky'obwa sipiika tete tusuubira kujja n'okukola kikutawanya muwasonga ate wavaayo n'ogamba nti togenda tosobola ku kino kifo kyabwa deputy sipiika nti kiri wansi nnyo gwe gy'oli. Kati ono twamuleesa ate twebaza ababaka ba NRM kubanga mu NRM mulimu okulagira ti ndagidde abantu abamu NRM tebabawa mukisa kwerowoleza ku determininga capacity obusobozi bw'omuntu gwe tulonda kubanga eno ennyumba yekola amateeka. Rebecca Kadaga oboolyawo tewali kimweraliikiriza mu lwokaano luno anti talinaamuvuganya. Naye bo Mohammed Nsereko ne Jacob Oulanyah n'abawagizi baabwe balinda lwa 19 May bakube enduulu ey'okuwangula oba beesooze. Rest for the second time. That's the point.